Oli principal mbo sibanya wa manyi nyo sibanya tadibwamu todibwamu kwane gwe Bobi Wine cha tuchivuma chino chi principal kati wano nakola interview nga Nubian Li CM ka principal nze abiyogera ku TikTok mbo Nubian Li ye muka principal nze abiyogera nze siri moderator. Nyamujani mtandiko kumanyira. Junior, wagambye Nubian Li ye mukazi wa principal. Nze yabiyogera. Ora principal ne Nubian Li beria. Binkwatirako uwa. Aha, binkwatirako uwa. Principal, si atambula ne Nubian Li buli wamu. Babo bweru, babo wa. Tebasula mu hoteli zezimu. Akatebeka Nubian Li tekabera uwali. Nga first lady. Katude wali ye mabali. Nze akateka uwa. Mwana abantu banupu mtu jeko ebintu ebyo ebyokutuleka mu mbozi zammwe. Oba principal ya Nubian Li binkwatirako uwa. Mbusiba ya nze yatandise ekibozibozi nze yakitandise. Ono mwana e Canada Lucy yabiyogera nga mukyaziza. Kati nze principal nze ya mugamba munu nti tiawagira aba siyazi nze ya bimugamba nze ya bagamba mbabi mbu akora mu Uganda waka Nubian Li ye mukazi webweru ye international first lady nze ya biogira bane nze kana mumpala nebintu ebiri mu amagezi sina biogira ko nze wama naliku TikTok omwana najja na ayiwa wino nga ganti Nubian Li ye first lady kati nze ya biogira nze aga Nubian Li ye first lady mu NUP. Nze agama mbu Solomon mutabani wa Bobi Wine afanana Nubian Li. Abantu amabe bajja babiyogera. Nze sibirimu. Abantu abasazeewo okwerya. Beri emirembe jabwe buli omu anonya sente. Nze sibirimu. Musibanya Nubian Li awoma. Nze yabiyogera mbu Nubian Li awoma. Ora Nubian Li awomera principal. Nze binkwatirako uwa. Aha. Mbiyingiriramu uwa junior. Kumpayiriza. Wano mwaga mbambu Nubian Li ayina amazi. Sibanya musese. Sibyogerangako. Mwishigira wama. Ha? Mwono tuneba kudako. Nze nali ku live ya TikTok omwana ye yabiyogera ali awo Canada ne mundetika nze sigama konti Nubian Li ayina amazi sikyogerangako nange mpulira biwulire